abakulembeze okubayigiriza okusimba ekkuuli, okusimbira ekkuuli ebikyamu, obulyake, obubbi, okwegwanyiza, obulimba n'obutali bwesimbu. Ebyo byonna byonna twagala tubibayigirize wabeewo nga tewali ayinza kwekwasa teyabiyiga. Abakulembeze baffe naddala abato balina obusobozi bungi nnyo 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 nnyo, beetaaga jasi kubako nfuufu. Tulina essuubi nti eno essomero lijjapa kubaako akafuufu. Mugende nammwe nga muvimbira ddala ng'abakulembeze be musanyu okuba kuba mujja kuba mu kafuufu. Tulina okulwanyisa kaweefube ow'okudongowaza bannayuganda n'obbakumira mu nzikiza. Mumanyi bulungi nnyo era tukibagambyeko, Che Guevara yatugamba nti omulimu gwa revolutionary ogusooka kwe kwebuuza, kwe kubuuka, kwe kugulawo obwongo bwo. Omulimu gwo ogusooka Selekita Devi nga tonnakola kintu kyonna kwe kumanya. Bw'oba totegedde oba ofuuse kizibu eri eggwanga. Che Guevara oyo yatuleetera bereti yaffe gye tweyagaliramu yakituyigiriza. Ky'olina okusooka okukola nga tonnayambala na bereti, olina okumanya. Kyowagira okijuwa, okimanyi. Era betukiririzaamu nga Thomas Sankara yatugamba nti abalabe b'abantu beebo ababakumira mu butamanya. Lino essomero liriwo okulwanyisa butamanya. Omusajja gwe bayita Steve Biko yali ow'amaanyi n'okusinga bamandera era baamutemulira mu kkomera. Yagamba ekyokulwanyisa ekisinga amaanyi ekibeera mu mikono nga kiri mikono gy'oyo anyigiriza abantu, bwe bwongo bwabo bwebanyigiriza. Kasita akaba obwongo n'abo abakutte, naye kasita omuggyako obwongo bwo aba talina kyakugamba. Era ne Malcolm X bwe tukkiririzamu ennyo yatugamba okuyiga oba okusoma, okuyiga ye passport ekutwala biseera eby'omu maaso, kubanga olunaku olw'enkya lwabo abalutegekedde leero. Bassebo ne bannyabo, enkya bwerina okutya oba twagala oba tetwagala. Twagala lukye nga tweteeseteese nga tumanyi. Tulina essuubi baganda bange timujja kukozesa guno mukisa. Njagala nnyo ba encouraginga Secretary General waffe akinnyonnyodde naye muzikirize nnyongere nkittaanyi nti mulina essomero abantu tujja basomesa mu nnimi zaabwe zennyini. Wabaddewo obuzibu bungi nnyo mu ggwanga lyaffe nti oli bw'ajja n'ayogera Oluzungu n'ayogera ebikoozi mulowooza nti yategeera. Eyo endowooza tulina ogikyusa. Oluzungu tekitegeeza magezi. Abantu baffe abo bategeera wadde tebaasoma Luzungu, bategeera nnyo. Kati twagala tubasomese mu lulimi lwabwe. Omusoga omusomese mu Lusoga, Omuganda omusomese mu Luganda. Tulina ne plan introducing Oluswahili nalwo mulumanye. Naye n'Oluzungu era nalwo tujja tubayigiriza kuba nalwo twagala mulwogere. Naye twagala tubannyonnyole baganda bange ekimu ku byansinga okunchallenginga n'okundeetera okuyingira mu bukulembeze kwe kumanya ebintu bye nali mbuusa amaaso. Naye ate bwe nagenda mu law school okusoma obwaloya nga byenvaayo nabyo abo balewuzi be bamaze otusomesa nga nzija n'ebisomesa ababanda bange wano. Era oyo Edmund Weruya mulamba, oyo Selekita Devi Weruya mulamba. So twagala bye tumanyi byonna byonna. Senyonyi byayize ku LDC ajjali basomese mu kiruga kyemuji wa fit. Lubongo yali yasome Harvard ajjali basomese mu Luganda oba mu Lunyankole. Mubirenga mumanyi. Twagala kibayambe okumanya nti Uganda nsi yammwe. Bwe mumanyi okumanya nti bwe mmala okumanya nti Uganda nsi yammwe, mumanye nti ebakakatako tewali mulala agenda gye bakyusiza okujjako mmwe. Ebyo byonna byonna tujja bisoma wano. Era njagala obbasaabwe bwe mumala obbisoma ate nammwe mugende mubisomesa abalala, kuba bannayuganda tebajja kujja wano bonna bonna. Twagala okujjawo olwo olutimbe lwe batutaddeko olw'obutamanya lw'otululwanyise. Era tujja kikola bassebo ne bannyabo nga Mukama ye mbeezi wange. Twagala bye tuyiga wano oba guno mulama gutandise wano gusuke Kamwokya, gusuke ne Kampala, gugende wala eyo yonna yonna, so that ne bwe baba batulumbye wano nga bwe batera okukola tebasobola tusitopinga. So eno entandikwa n'esi y'enkomerero. Twagala obbakunga mwenna mukyettanire omukisa guno mugukozese
Mwema tubo zesa, ukuteka uli nesomeru. Mulikoze se, libayambe, mwikari jingene banamwe, balikoze se. Mbawa guluba sebo nebanyabo, ngamba kakasa, tibwe tunaba tugude obwongo bwaffe. Netubeera intentional, netuchikola kagende lili, okumanya, bulikimu kye tugenda okumanya. Tugenda kubeera omujiji ogutasoboka. Tugenda kubeera omujiji ogutasoboka. Bajja kuba tebasobola kusirwaza. Bajja kuba tebasobola kubuzabuza. Ate twagala tuisome mu very simple terms. O understanding kiki ekigenda maaso mu parliament. Bwe bakola budget bagikola mu process ki? Ekunyigira wa, ekwatirako wa. Tuli basanyufu nti ne wano wetutuuse bannayuganda bangi nnyo. Ebyobufuzi by'eggwanga lyabwe. Kati baabitiki. Tocha sobola basa ku aseno na mani yu. Bagala kumanya. Essente zaffe ze basolozaamu zikola ki? Omusolo gwe baleese ogwa efuriisi. Gutuyamba gutya ssente ze bajjemu zikola zitya? Abaffe ziri ssente ze babbye. Bulijjo zaffe bulijjo sizaabwe. So twagala ebintu bwe bityo bibayambe namwe okumanya nti Uganda yammwe. Temuli bagoberezi. Nedda. Yemwe musasulo omusolo, yemwe bananyini Uganda, naddala mwe omujiji omuto. Tuyine subi, ngeche tijapa wa confidence, mwenigire mubyobufuzi by'eggwanga lyammwe kubanga lino ggwanga lyammwe. Twagala mumanye constitutional rights zammwe ne civic duties zammwe. Twagala tumanye mumanye eddembe eribaweebwa, obuyinza obubaweebwa constitution, obaweebwa ssemateeka. Naye temukoma awo. Bwemmala okuweebwa obuyinza n'eddembe ate muweebwa n'omulimu gwe bayita civic duty. Twagala mugu understanding ate muyigirize n'abalala. Bwe tunagenda bwetyo bassebo ne bannyabo tujja kuwangula ne tujja kuwangula buwanguzi. Kuba mission yaffe si yakujja kubujja dictator. Twagala banayita mu ssomero lino bamanye nti okujjako dictator ku bukulembeze eyo step just yesooka. Tuyina omulimu ogw'okutereeza ensi eno tugifuule ensi eyeeyagalwamu abaana baffe n'abazzukulu. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo okumpuliriza Omukama abampeereza.